wa mtu abagala balonja bekomira kusenga faith 256 mbaniriza mu kuchano ya feno era ne mbaniriza nesanyu mu video ya feno na kolalero ona kolalero ngenda kuogera ku bintu ebikwatagana ne mmana byobade tomanyi oba muzungu chaita facts ezikwatagana ku mmana yo abachala banji tuli awunenga to oyina bintu bingi byotamanyi like ebikwatagana ku mmana yo nga olusubwoli naye nga waliwo ebikutuuka kono buuza kino kiri nnomo te kiri nnomo naku olwaleero mu video eno ogenda kuba okitegeera gwene ya subscribing edda webale nnyo okubeera nga buli wentekayo video bambi ojja n'ogiraba waliwo omukyala sijja kuwakwebaza bakuyita nalugwa nalugwa ndoboza kasobola erinnya lyo ndyogera bulungi nga egwe Aisha bannange mukyala gw'oba mwana muwala ompagira nnyo buli video esinga zonna ziriko comment yo. Thank you so much. Puliranga asima nnyo okubanga ojanolaba video ezo. Gwe n'omupya bw'omala okulaba video eno n'owuliranga ekunyumidde obanga onakiggyemu ekyokuyiga subscribinga, likinga, commentinga, sharinga. Naye to subscribing thousand subscribing ng'omaze okulaba ki video ya feno. Tugana mu video ya feya leero. Olunaku lwaleero mbagambye tugenda kwogera ku bintu ebikwatagana ne mmana ebyo byobade tomanyi oba ebikwatagana ku mmana tugenda soma ku mmana y'omukyala ekisookera ddala tusome ku nviiri ze twandiyise ebiza ebiza ebyo byolaba bikula ne bibaako ebikoma kyentegeeza mu kyo kyeki nti biyina lengthi kwe bikoma oba biyina obuwanvu kwe bikoma nti singa okera ku makya n'ogamba sigenda kuddamu kusala biza byange njagala bikuza bigenda kukula bibeko ebikoma katugambe nti katugeze nti length yabyo inakoma ku kagalo ku kagalo kana kanasi bijja komawo ne bwoli bikuma emyaka n'ebisibo bigenda komawo paka ngo bisaze ne biddamu ate ne bikulera ne bikomawo tebiringa abirizo ku 20 zikula ne ziwanvuwa ne ziwanvuwa ne ziwanvuwa munayo kituuka kumana ebiza tebikola bwe bityo era tebikula bikomawo. Namba bili, tugenda kwogera ku kusiiwa. Sibuli kusiiwa kwofuna wanseeyo nti kitegeezo ina infection. Kino kichallenginze nnyo bakisoomoozezza nnyo abakyala bangi. Nti ye buli waawulira ng'asiiwa wansi, ng'adduka ng'afuna eddagala oba ng'adduka ew'omusawo. Ate nno oluusi mugenda mu clinics. Naye bw'oba ogenze wa gynecologist oba omusawo akola ku bitundu by'abakyala eby'ekyama. Bw'akebera oba n'alaba ekikusiiwa asobola okubeera ng'akubuulira nti munnange ne si infection. Ebintu bingi ebiviirako abantu okusiiwa wansi ekisookera ddala kisobola okuva ku lugoye texture y'olugoye gy'oyambalidde oba empale ekyali kisobola okuva ku kaviiri nga tekaakula kano ebyo ebiza nga wakabisala then ne bijja nga byagala fuluma waliwo ebyo ebigaanira munda akaviiri ne kaganya munda nga keka kusiiwa oluusi nga kitwala ku sabbuuni gw'oyozesa. So sibuli kusiiwa nti kwosiiwa nti oba olina infection ekyo naddala abaana bali mu kiyumba mukitegeere so muleme kudduka nti kanonye home remedies ndabika nafunye ki infection nedda mukwano sibuli kusiiwa kwosiiwa wansi nti eba etegeeza nti ofunye infection era kyekimu ne discharge gye tufuna naye kya discharge kijja kubeera ku video ndala sibuli discharge gy'ofuna nti oba olina infection waliwo discharge abakyala gye tufuna ng'eri nnomo nnyo ng'era tolina kutya ng'ate si nnungi kubanga egenda ekyuka mukala according ku cycle yo lwebeera egenda okubeera nga etuuka. Then ekifo ekisinga emisuwa ku mubiri gw'omukyala kye tuyita omusino. Omusino guyina emisuwa kanaana. Omuzungu agangina emisuwa kanaana kye bandiyise nerve endings. Kubanga ate nga omukira gw'omusajja bagamba gukolebwa misuwa myereere. Omukira gw'ogula ate guli mu ggumba naye gukolebwa emisuwa 14. Naye omusino gukolebwa emisuwa kanaana. Kyekyo kye nkugamba nti obwagazi bw'omukyala obusinga bubeera awo. Kubanga bw'oguzannyisa obulungi omukyala asobola okutuuka bulungi nnyo ku ntikko. So ekyo nakyo liza okuba tekimanyi nti ku mubiri gwo gwonna gwonna ekifo ekisinga okubeeramu emisuwa emingi ke kantu akukola bakatini nnyo ku mubiri gwo nga gwe musino gwo. Ate kyekifo ekisinga okubeera sensitive ku mubiri gwo. Tewaba kikoonako webati owulira mu bwongo obwo. Fakti endala oba ekintu ekyo kye tugenda okutunira ky'ekyokubeera nti emmana eri adjustable oba enaanuuka. Ekyo ffenna tukimanyi. Enaanuuka. Wabula mu kunaanuuka kw'emmana
esobola okweyuza oba okuyulika. Ky'obalaba omukyala bw'abanga azaala, omwana asobola okumuyuza. Eringa lastika enaanuuka naye nemala neddawo. Oba eringa rubber band tukigeze bwe batyo. Naye ate rubber band singa ogitekako pressure, lastika eyo naggwamu mu rubber band, esobola okukola ki? Okuyuleka. So abaami baddeyo ne bagamba nti abakyala simanya tewaliwo kye batasobola kumira, biki biki? Nedda mukwano. Emana singa ekakibwa esobola okubeera ng'ekola ki? Eyulika. Waliwo ekisobola n'okugaana okuyingirayo. Togeza mutwe gwa mwana ku mukira. Ekyo nedda mukwano. Ekyokubiri kye mulinza okumanya ku mana, oba ekintu ekyo kye tusobola okumanya ku mana, kye ky'okubeera nti osobola okumala ng'omala emirundi ebiri mu mulundi gumu. Oba ntegeerekese bulungi. Abakyala fenna tulina ewantu watutabula ng'ebitundu ebyo biri bisatu. Ekitundu ekisooka gubeera musino, ekitundu ekyokubiri ebeera gisport, ekitundu ekirala ebeera mana yennyini. Osobola okutuuka ku ntikko singa omuntu aba akukutte bulungi mu bitundu bye, mu kitundu ekimu ku bino ebisatu. Naye ate era osobola okutuuka ku ntikko ng'omuntu ali mu mana ate ng'azannyisa omusino bulungi, n'obeera nga ofunye entikko ya mirundi ebiri mu mulundi gumu. Oba okitegeera nti so you can orgasm, kandoboza kankyogere mu Luzungu, you can have more than one type at the same time. Okitegeera, you can have more than one type of orgasm at the same time. Nti byonna bikutuuseko ku mulundi gumu naye ng'ate otuuse ku ntikko, naye ng'ate entikko gy'otuuseeko esukka mu emu. Kansuubire nti ntegeerekese bulungi. Ekirala kye tugenda okwogerako kye ky'okubeera nti akasuka emmana, bagamba nti emmana erina akasukaayo nga yo. Kituufu, erina akasukaayo nga yo. Wabula emmana y'empunya yaayo, emmere gy'olya editamininga empunya y'emmana. Singa olya ebyennyanja, emmana egenda kuwunya byennyanja. Nze simanyi lwaki, wabula it's a fact, oba like kyebimu ku bintu by'olina okumanya ku mmana yo. Ky'ova olaba abakyala mbakubiriza okubeera nga munywa nnyo yogati, munywa nnyo pineapples oba enanansi, munywa nnyo bigundi strawberry flavored stuff, bireetera emmana okubeera ng'ewunya bulungi. Emmana okuwunya obulungi tekitegeeza nti genda ogule oil wa lavenda oba rosemary oba bikyosiigeyo nedda. Ekyo tekikkirizibwa, kibi nnyo, kibi nnyo era nze sikikkiriza, siniza kigamba muntu kikola. Cause emmana eri so delicate, very delicate. So empunya y'emmana yo esinziira ku kintu ky'olya oba esinziira ku mmere gwe gy'olya. Bw'olya mukene era ogenda kunyanga mukene, bw'olya ebyennyanja ojja kunyanga byennyanja, bw'olya ennyama ojja kunyanga nnyama. So ekyo nakyo simanyi oba mbadde mukimanyi. Then ekintu ekirala kye tugenda okwogerako kye ky'okubeera nga sorry, emmana yeerongoosa. Ekyo njukira nti nakibagambako era abantu bangi baze bakisomesaako basenga ab'enjawulo bakojja. Emmana eri self cleaning, kyekifo ku mubiri gw'omuntu ekyerongoosa. Ky'ovala nze sikkirizigana na muntu ateekayo olugalo mbu alongoosa unless nga muva mu kwezina ng'oggyayo amazzi ago agaasigaddeyo. Naye sinti buli bw'ogenda n'ofuka n'oteekayo olugalo, n'ogenda n'okola otya, nedda mukwano, olwo olugalo lulina kugendayo nga muva mu kwezina. Kubanga ebizzi ebyo oluusi bwe bibeera mu bikuleetera okuwunya ekisuwa nsi eyo. Naye ng'emmana yeerongoosa yokka. Ekirala kye nnina okubagamba era nga kikulu, teri kye tuyita mmana mbu zifaanagana, nedda mukwano. Era mwe abagamba abasajja nti anoonya ki mbu mmana ze zimu, si ze zimu. Si ze zimu. Emmana ya gundi tefaanagana ya gundi, tefaanagana ya gundi. Za njawulo nnyo nnyo. Mu shapu ziri z'okuba wano kungulu zifaanagana, naye mu mpooma, mu ndabika zaawukana. Munda nga bw'owulira nti omukalu ow'amazzi, ow'olutobazi, ow'olusenyu, owaki, bonna bonna bantu era zonna mmana era z'abantu. Wabula kye nnyinza ogamba omuntu nti emmana eri uniiki nga gwe b'oli uniiki ate nnungi. Leka kunyoonyaamu kabi ku mmana yo kugitunuulira, kiringa n'omuntu atunuulira omubiri gwe yeerondamu akabi instead of okwerondamu ebirungi. Emmana yo nnungi era ewooma. Gwe kenyini sooka okyeteke mu mutwe gwo. So emmana za njawulo era ziri unique.
Eyange tefaanana yaguni n'eyagundi tefaanana yagundi. Munzikirize nkomi wano video ya fete weda subscribing, kulikinga no commentinga, gwatana bakubeera ngo subscribing, subscribing obere ngo twegatako video yeno yonajwa bojiwulide. Manyevude ku Senga Faith 256. Yangu buze ku YouTube. Teka mu Senga Faith 256. Babila bakutuala butelevu ku channel ya fete. Subscribing obere nga wegesa ku family ya fete. Omukama bankumire mbagala nnyo bantu bange temujjanga okwo. Bana mu subscribing, mu sharing, mu like. Yeah.